Basente kateka yeyo omuyimbi gwaita Ronald Alimpa omu kubayimbi akadde kano abasinga okutrendinga buli posta gyo singo kubatenga olaba yomu kubayimbi basinga kubatenga batimba obebi ebifo ebimu ababitegeddeko batabitegeddeko fete tumanye nenga yomu kubayimbi gwebasinga okutimba mu mbeera nga bwetambudde omukulu ono gwaita Ronald Alimpa. Kati no omukulu ono yabadde ayogerako na bannamawulire okubategeeza embeera y'endongo ebwesodde okubatenga etambula ng'asumulula akayimba akakabaka antumye. Era wano yayogedde ku management ye esobodde okubatenga ategeeza nti yagobye manager we abadde ndowooza oba booking manager oba promoter. Omukulu ono bamuyita Ragga fire. Bw'oba obadde ogoberako side z'oku kalenda abayimbi bangi nnyo babeera nnyawo ku kalenda. Abamu babefuula ba promoter nga omayindi abayimbi b'eggwanga Uganda. Buli omu gwafunya amuletedde omulimu agambirawo nti gwe manager ofuuse manager nenga enteekateeka y'okubeera manager music management nga bweyina okutambula abasinga tebagigoberera gwe omuleeterayo ebivulu nga bisatu awo oba ofuuse manager. Kati omukulu ono Alimpa abadde n'omukulu bamuyita Ragga fire. Ragga fire ono yali muyimbi ennongo neegaanamu mpolampola yalike wabudumula asaawo naye ng'agobera nnyo ku kalenda makindye w'asinga okuba ate ng'agobera. Kati waliwo embeera yaliwo ndowooza nga 3-1 waliwo ekivulo ekyaliyo side zo bayitawo Kabana. Kabana ba yali side ze kasenge eyo. Kati waliwo promoter bamuyita Tone yali abategese ng'omukulu ono yali bategese yali atesiza n'omukulu promoter gwe bayita Ragga fire. Omuyimbi ono Alimpa okuyimbira 5,000 ze bayimbira 5,000 naba wake 2,000 mu kusokera ddala nabategeeze batukira ku kifo bajja kubanga bafuna balance 3,000 we batukira ku kifo ne balaba ekivulunga kyali kipipye awono gwe kutegeeza nti ojja tuongera mu nemuziri sente ze twali twogedde mu nsonga ezo. Omukulu promoter nabategeeza nti tugenda kubate nga tubiterezaako biki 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 ne bagaana okukanya mu mbeera eyo ne bawamba promoter eyali ategese ekivulu ekyo. Omukulu gwe bayita Tone ye nga bweyavaayo kola statement ku poliisi era ng'abannaffe abakasenge police station statement eno bajikolako era n'omwogezi wa police mu Kampala Metropolitan yasobola okubate nga ayogera ku kese eno ngagamba ti promoter ono yawambibwa management y'omukulu gwe bayita Ronald Alimpa. Ronald Alimpa weyaviiriddeyo kwe kubate nga agamba nti ono promoter engeri gye yajja namu teyabitegeera na bitegeera wabula okuleeta obuvuluvulu awo nno nga bumanyi abayimbi ate akuleetedde obuvulu omufuula manager oyo nno omukulu gwe bayita Ragga fire iyagobedwa. Kati mu nsonga zino omukulu twambuuzizza ku nsonga Alimpa nga bakutimbatimba nnyo ebivulu ebimu obibeerako oba awulira ekintu ekyo kiri mirundi ebiri kunanga ennyo kisanyusa naye waliwo abantimba nga tebaŋŋambye ne balanga ne batuuka ne ku lunaku lwa sho naye mba nga nze sirabiseeko naye nga tebantegeezera nga simanyi ye mukulu oyo ayaya wano weyagambidde nti agobye abadde manager manager promoter ulira management yange mubaddemu omuntu atali mulungi namuzudde nganze era nensalawo okusinziira ku bubaka bwennina eri abantu n'obutume bwennina okuva eri Katonda kale nensalawo omanyi tubeera mu nsi muno munsi mulimu abantu abeeyagaliza ennyennyennyo yesu tweyagaliza buli omu yeyagaliza naye waliwo ekisu abantu abo abeeyagaliza ennyennyo ne bakisusa emirundi gyonna gyonna tebasobola kufuna bawunzika nga bali mu mbeera eyo yesu nga tasobola kubulwa kyakulya naye nga tajja kufuna kati namuzudde omuntu oyo era abantu tu abadde yeyita manager wange simanyi naye nagenze nekizuula then yakyankalanya sho twalina sho eyo batutwala eyo mukyalo ne bamuwa sente n'atayogera nti bamuwadde sente ne tutuuka ku sho ne batuwa sente bo ze batuwa nga ffe twali tumanyi ndala kuva ewa manager nga kumbe bo bano bakolagana nono kati nyinza muyita muyayi tawa zino era banaye ababadde bakwata emirimu gya ne Ragga fire nga bakwata Ronald Alimpa gyokka gye babadde balinawo gye baba bakomako kuba ndo zaulide omuyimbi olusuku lwa sementi agobye manager era tegeza nti afiridwa mu nsonga zono mukulu obukaddenga butano ayaya tugenda mu butufu bwacho tosobola kubaliriza sente mu butufu kubanga erinya terikoleka kati erinya lyange balyonoonye nga bakozesa obukujukuju bwabwe n'okweyagaliza ennyinnyo so ebitasaanidire ebitali birungi twalizaamu kati ndi milioni 5 ate simanyi na gye yava omanyi munange awulidde agambye tamanyine gye yava nkutegeezeza bamitinga kalenda wabeerawo omukubi w'ebifana wa posters ne banda bamuyita Everboss abayimbi abasinga we bagoberaawo osanga omuyimbi ne manager ne bulooka mb
mbo ono promoter yali agana mtu ndako ulira ati mbade mbela na imu mbele yo elanga afudi emirimo nga yesi chitufu nate kati haine ngiri jeta ndise okola mwe bintu etali nunji bidai nawe ngiri jayo gira waku mtu nda simaya kumtu nda manager wange James Mulwana manager wa mtufu ya James Mulwana agambi enti ono laga fire yali agana mtu nda kati ndo bamugobye mbitibwa Ragga Fire akolagana ne Ragga Fire achikola kurure ne shows yabadde yakwata tugenda zikola tugenda kutunula bulungi nnyo mu diary tusoke tuzibale tujja zikola bulungi nnyo naye kigenda kubanga aya basi wanono omukulu ono waliwo emboze zali zitambula nti omukulu ono we bali bawambye promoter bamufuyire yali enjaga mu mawulire tamubwa bamubuzizza omukulu Ronald Alimpa enjaga n'ebitamiiza byonna gamba nti kakola olya kasenge olya lukaya onyoka biki oba okubwa shisha agamba nti yabivaako 2016 byali bimuwa vibe akadde kana te vibe ajija wawulira kati oyagala babyogere kwanize mawulire baina byogera kunze bagenda kugamba Alimpa ali abantu kumbe siwashanga kuwambi msajja wa yali 2016 ate ne basi babambi nembeso nyo nzensinga okumanya vibe ebitamiza yabivaako 2016 byali bimuwa vibe akadde kanoloza akozesa kyo kufuna vibe sina manya atugambye oluyimba olupya luluno abantu mbadde mugamba nti yakoma ku lusuku lwa seminti enyimba banzi be nyimba yozamu boza agamba bwati abadde bambuza kyenziza kungaba ninga bagamba simanyi Luganda omuntu amanyi Luganda manyi n'okuyimba tumbuza kyoka nenkadde tebanna bazitegeera basaba lupya naye kali kastandu bamwe dala yamuduli Ronald Alimpa wanono waweredeyo obubaka obubaka bwa Ronald Alimpa ibaziza okubate nga muwagira olusuku lwa seminti yalesa kayimba akakabaka banaye nebaza bana Uganda okunjagala bambi mwebale kunjagala ngenda kubayimbira n'omutima gumu pozi kyenyezo gamba bavubuka banaye tojemo embeera y'obutayagaliza embeera y'okweyagaliza ennyinyi nnyombi ebyaddala kireeta omululu kireeta ebintu bingi nnyonyonyo yatandikira mpola mpola mugwengo mulango omuntu kumbe siwaddala talina mutima